Yine ebbaluwa ey'enjawulo ey'olukale gye mpandiikidde producer Didi olwaleero nga 7 Kasambula 2024. Sebo producer Didi, sirina bukakafu ky'oba ebbaluwa eno eneeyita mu masaŋŋanzira w'engitadde wano neetuuka gy'obeera ebiro bino, oba onoofisa akadde n'ogiwa amatu ogiwulire, byonna bibuuzo ebindese mu kutagala. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Ng'okubaka ekkalaamu nkuloopera ebyasuze bintulugunya, nsinzidde mu constituency y'Ebamunaanika Akaala Amatendo mu ssaza lya Nnyinimu ery'e-Bulemeezi. Nja kuba mulimba singa ngamba nti omanyi nti oba tuliko we twesisinkana, wabula olw'emibali gye watabula ne gimpalabanya. Gamba ng'olwa Kenzolo yayita Stamina, My Miss olwa Kokofinga olwantegulira n'ebyannemanga okutegula, n'endala nnyingi ze watabula nga n'abadde afumba entamu agireka ku kyoto, bw'aba akyalimu embavu n'abiibya nga bw'afunye olukende. Ennyimba ezo zibadde teziyinza butammanja nkulowooze. Kimanyi w'oli oba ebirowoozo byakwegabanyiza olw'obukosefu bw'oyitamu mu kacyo kano. Nze ate asoma busawo nti empiso n'agifumita. Katonda bigambo bye yakwata n'angabanyiza, konze ye lwaki kalaamu sigisongola? Nkuwandiikireyo ebbaluwa ngiragirire eyo, oba oli awo ekuwummuza ebirowoozo. Producer Didi, kulamusizza nnyo omukulu wange mu linnya lya Ddunda oyo atugabira ebitone. Njagadde nkusaasireko olw'obukosefu. Mu ngeri y'emu Katonda ne mugulumiza, yeebale kukuwa buvumu n'ozuula kiki ekikutulugunya. Kimanyi oli awo ebirowoozo bikutawuka. Musajja wattu weewunika olwa sitigima, naye amalulu g'ekyalo tegakuterebula. Tunyweze basawo ebiragiro bye baatulambika, tuliise ne bbodo omubiri tegutunyaluka. Laba eno, olaba omuntu abaawo nga mulamu katebule, abaasala ekkuba ati emmotoka n'emusaabala, n'ajja afa ati embulaga n'atulekulira, naye ate olwo gwe ategedde ekikutulugunya nga kirina n'empeka ezimirwa ne kinafuwala, tukyalina nnyo kacyansi akakigobaganya. Mukulu wange mukenenya bulwadde obuluma n'atannayavula, era nsaasira abadda ku bannaabwe ne bageyengula, ne beerabira nti atabadde kyasisinkana, singa si Katonda nti yazze n'akusaasira, kikusanga eka gye weekwese ne kikwegabanyiza. Kwebaza okuba omuvumu n'oteemotyamotya, ne weevaamu weegatte ku be tuzze tulaba. Sitetasiza mmwe bambi ne mutugabanyiza, musobole okutaasa abo abatannabufuna. Totya nti eyali sereebulaba bwe lunkandula, fomula y'obulamu nno nga nzibwa okugimanya, era bw'eba ayaagyerega n'akuterebula, tavumenka enkunga naye akeera kusogola. Mikwano gyo bangi nnyo eyo b'otasuubira, abeebuuza ani yatabula Stamina. Twe twanyenyeza agali benjole n'okubinuka, basiiba bakusabira oddemu okukakata, kuba eŋŋoma zo nze nkyaludde okuziraba. Saba nnyo Katonda eddagala liweegabanyiza, aliwo omukisa ogulwanyisa ebikutulugunya, ate naawe situresi togiganya kukumira, kuba eyamba nnyo bukyali obwo ne bwegulumiza. Sebo producer Didi, nkutadde mu ssaala zange zenkera okumusaba, muloopedde n'essanyu ly'ozootugabanyiza, ng'oyita mu ŋŋoma z'ennyimba ze watabula, nfukamidde ne musaba akunjagalire, anafuye na byonna baabe ebikutulugunya. Nze Maseruka the Poet.